Yes mbaniriza kade kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba musubscribing ate munyigene kade Kitalo Ennyonnyi Yaba Kadama Eguude ku kabenje ngenda kwambi kutusako massa wene Ekuute Omuliro mu ggwanga erya South Korea. Stay on YouTube platform ojja kufuna emisinga ate ebyakabi mwongere kubanga mujekumirako bana mawuli agaba gatambula okwetula eggwanga Uganda bagamba nti ennyonyi ya Jeju Airline yafiddemu abantu 179 babiri basimatu kyamukisa mulungi temwabaddemu Kadama oba temwabaddemu ba Kadama majjukire eggwanga lya South Korea nga mu mawanga agatakyalina mirimu n'okubadde abantu bangi nnyo abafiirebwa nga balimbalimba okugenda obatwa mu ggwanga lya South Korea. Eggwanga lya South Korea, eggwanga lya Australia ery'amawanga nga go tewakyali mirimu era nga yebazikusa beesenozi waayo baba bakufeze kubanga mpulidde bangi nnyo nga balaajana babajjako miliyoni 14 namugamba sooka osasuleko miliyoni 7 omusanvu ojja kugusasula nga okoze ekintu ng'otandise okubanga okula kubanga ndi gye bamusindika ogenda okubanga afuna ezo miliyoni 7 teri mirimu. Eggwanga lya South Korea gamu mawanga agakoze ki agasubiza okuba agenda kutandika kubanga gagoba abantu bonna abali mu ggwanga lyabwe nga tebalina mirimu naddala abagwira kubanga abagwira bangi nnyo abali mu ggwanga erya South Korea. Olunaku olw'eggulu abantu 179 bafidde mu kabenje k'ennyonyi yagudde n'ekwata omuliro. Ekyomukisa temwabaddemu badde bagenze kubanga bakola ki banoonya emirimu mu ggwanga erya South Korea kubanga gavumenti y'eggwanga erya South Korea bategeera nti bagezaako kubanga banoonyanonya balabe nti bamwabaddemukko kubagwira abayinza okubanga munnange nti babadde batambulira mu nnyonyi eyo nga bazze kubanga bakola ki bafuna emirimu mu ggwanga erya South Korea. Eggwanga erya South Korea gavumenti yaabwe yasuubiza negamba nti egenda kubaako engeri gyekola ki gyenfunzaamu abantu abo abalimbalimba nti mu ggwanga erya South Korea nti waliyo emirimu kubanga essaawa zino gavumenti eri mu kunoonyeza ba agents abo abakola ki abalimbalimba abantu mu ggwanga eryo nti waliyo emirimu. Mu ggwanga erya South Korea ne bannayuganda gye bali bangi nnyo abakonkomaliddeyo nga banoonya emirimu gye babasuubiza nga ate tegiriikyo. Ekyomukisa omulungi temwabaddemu muntu yenna ng'alabika nti yabadde anoonya mulimu oba yabadde nti agenze kukola mu ggwanga erya South Korea. Abasinga babadde bannansi n'abamu ku abakoze ki abadde bagenze kubanga bakola ki bafuna ka vacation mu ggwanga erya South Korea. Mwabadde bangi nnyo abadde bagenze ku vacation mu kibuga kye bata Seoul eky'eggwanga erya South Korea. Muna akadde kano ge mawuli aga trending akadde kano ku social media ngenda kusaba following o subscribing onyige kade Yaba Kadama bankuba kyeti mwabadde muwadde n'omu gavumenti yongedde okubanga ekonfaminga wabula bakyagezesa endaga butonde balabe oba kibasuubiza kituufu kubanga jjukira emirambo egisinga gyasiridde naye nga tajjukira DNA test yo osogifuna mu ngeri nnyingi nnyo sookozesa amagumba kubanga ebisosinga abasinga bamanyi nti bagikozesa ku nviri kokka n'amalusu n'amagumba omuntu niwabeera nga yafa nga yasigaza amagumba n'amagumba basobola gakozesa okubanga bakola ki bafuna DNA samples kati baagala kunoonyereza balabe buli muntu eggwanga lyavamu newankubadde basuubira nti ennamba esinga y'abantu baabwe mu ggwanga erya South Korea y'abannansi newankubadde n'abagwira tebabulamu wabula tebakonfamize balaga nti temuliimu yenna nkuba kyeyo nti oba oliawo mwabaddemu nti nkuba kye yabadde agenda mu ggwanga erya South Korea okubanga akola olw'ensonga nti bayongedde okubanga bateekawo envumbo tebakyagala abantu kugenda eyo kubanga yo babagamba teri mirimu kubanga bagamba nti baagala kukwata ba agenti abalimbalimba abantu nti mu ggwanga erya South Korea nti waliyo emirimu kuliko ba agenti b'eggwanga erya Uganda, eggwanga erya Nigeria kusa n'eggwanga erya Philippines kusa n'eggwanga erya Ghana balimbalimba abannansi okuva mu mawanga g'okuli Uganda, Ghana, Philippines kusa ne Nigeria nti mu South Korea eriyo emirimu naye mu South Korea teriyo mirimu ne mu America teri mirimu. Trump yatabuse tenaba kubanga alangirira nti mukulembeze tebanaba kubanga bamukola kibamulangirira naye yasuubira n'agamba nti ba agenti bangi abakola kyabalimbalimba abantu kubanga essaawa zino bwetegeeza abantu abasinga obungi mu ggwanga erya America abasinga bali ku street bazunga busunzi. Trump yasuubiza okubanga abakola ki abakolako kubanga n'abannansi mu ggwanga erya Mexico nabo yabagobye Trump yabagobye n'eggwanga erya South Korea ligamba nti likoyo okulaba akirerese mu ggwanga lyabwe nga bazongera ku zi street
bagamba nti babikooye naye nga munnange Ennyonnyi ya Jeju twabaddemu nkuba kiro yena alina Kabeere Kadama nti yabadde agenda mu ggwanga erya South Korea nti kukola ate yabaddemu gavumenti eyongedde okuba nga ekonfaminga eggwanga erya South Korea wabula bakyanoonyereza balabe Ennyonnyi ki kyaviddeko okuba nga erandinga mu ngeri bwetu kubanga beetegereza katambi Ennyonnyi yagenze okuba nga erandinga yatomedde butomezi neekwata ennaali neesiirira abantu babiri be baasimattuse naye ggwe kirengere yonna yasaanyeewo bakyafuukula mirambo naye ng'abantu bonna baasiiridde naye kugambe nti DNA samples omuntu ne waba asiidde amagumba gasobola okukigattawo gasobola okukikola munnange byebyo ebimu ku ebitambulatambula akadde kano ku social media nkwebaza gwe nanfolowinga naawe yasubscribinga n'onyiga kale naye nga kitalo nyo eky'abantu abo wali mu ggwanga erya South Korea. Stay on YouTube platform atoselenga ofollowing waliyo Fadi UG News waliyo Fadi TV UG waliyo KBTV UG kusanike RTV Uganda nombani updates ezina value mbana amawulire agaba gatambula okwetolebwa nga Uganda baba Ennyonnyi yarandinze bubi okakana ng'etomedde akageeti okukakana nga fu ng'ekutte omuliro abasinga bagamba nti oba oli awo ono yarandinze nti Ennyonnyi yagirandinze bubi oba oli awo singa nti yagenze mu Sewulu ewali ekisaawe ekikulu ekiggwanga erya South Korea. Tumanyi lwaki omwami ono oba kaputeni w'ennyonyi lwaki piloti lwaki Ennyonnyi yasazeewo okuba nga agisimba mu ngeri bati lwaki teyagitute ku kisaawe ekikulu mu kibuga ekya Sewulu mu ggwanga erya South Korea. Byebikyagenda mu maaso bakyagattagatta information balabe gavumenti egamba nti abantu bangi nnyo beyafiiriddwa abantu bangi nnyo beyafiiriddwa nga n'ababiri abayinza okuba nga baawonye embeera gye balimu embeera si nnungi bebadde mu ggwanga erya South Korea olunaku olw'eggulo gwamba enjega y'amaanyi abasinga tosose kulowooza nti obaoli omubaddemu bakadaama kubanga kampuni nnyingi ezirimba bakadaama okubatwala mu ggwanga erya South Korea baneetera emirimu era obaoli agenti yenna ng'agamba nti bannange jangu kutwala mu ggwanga erya South Korea. South Korea eggwanga erya Australia eggwanga erya Thailand eggwanga erya Indonesia mbu naye waliyo emirimu abo nabo bakadaama tebakulimbanga nti mu Philippine eriyo omulimu bannaye mugwamu nnyo mu Indonesia nti eriyo omulimu teri mirimu abo nabo bennyini bakozi nabo bennyini gye bali mu Bawarabu nabo banoonya mirimu kati guli bwakugamba nawe kirowoozeemu olabe Indonesia Australia Philippine eggwanga lya South Korea teri mirimu gavumenti eyongedde okuba nga erabula bankuba kyeyo kubanga egamba nti basusse bafuuse bakirese mu ggwanga lya South Korea. Mune ebyo ebitambulatambula akadde kano ku social media bagita Fadi TV UG kitalo nyo bambi eky'abantu abo bafudde mweraba.